tuba tuguse nate ne Beyonce lode dokubanga tukutusa ako atote macha mamwezi nsumba za Beyonce zibadeo Beyonce unakutusi wako mana Fawaroz Constructions kuzilo msambu mnana mnana mnodo echo uradro jina salina sifu ya kabuza kubanga badi mtevitali yu ne yazizo kubanga bega seko mwe bali kusiba basiba okay tempozi nimba kubirizo kubanga tempozi munyolera ndaba mwanga kagenda galegezamu musonga za quarantine lockdown nebilala basinga batadde bibatadde basa watu bebegendereza nyo bagamba mbali masiki ya mbali bagamba nabe ngaluzi nabe nebilale bilinge social distancing by the way kino tuchikoma covid yeka ne mumbereza buntu endala atubelenga tugobele ebintu byokubanga endwadde nyingi senyiga akwatirwa mu bintu bye bityo so tetulutundi ya covid yeka nene mbira za mtu bya buli jonga kwa bya bizo byo eh na byo tuyonjo wale tubira ata abantu abimpisa mu kitundu kale kakati ajja bali ku songa za Beyonce kwetu akavamu owa Paula yes mirembe ne mwami Frank banuno mirembe ne mjene mwami Frank abali bafumbo ne ngate baza ko mwami Frank ane mucha nangama mwami wote mune funa yochi funa yo mchalo mulala atuzalire iyo mwana otumulabirire ngo wafi kubabe na wafi kwenga yagara bide babe no ne sanyule kizadde waka ninga lizalire omuntu mulala na mukiriza nabo msajja wo mukiso kufuna msajja kumchala kuyitaga era abali awo wa musudde ko Viola ne ko bali tukuzala yafuke kizibu abala tukishira nga yagala ato kujja mirembe mu kino unakaga mu makaga ne mufunda Wenjagala okutandikira. Mtu watu Yesu atuleba soko mbuli. Okufungo mtani umwana. First of all, chiruma nyo. Era teri muntu yali kyegombi. Kubeera mufumbo nga temuli mwana. Era ogenda okwesanga nti n'abantu boluza ati tebaagala kuzaalira kodda kuba mulimu abantu nga bo tagala kuzaala. Waakiri afunayo omwana omu oba babiri bazaala nga babe nti wagiri omwana oyo n'agamba nkomako ono sikola ki siddamu songerako era ebiseera ebisinga ogenda okwesa nti omuntu oyo nga kuba gye bali munamba entono nti omuntu n'agamba nti njagala omukazi nesagala kuzaala naye ogenda okutuna mu background ye nga waakiri ayinayokomuki omwana ayinza okuba omwana oba yakula nga tayagala kuddambya kuzaala oba kulera baana ayinza okuba nga tayagala kuzaala natural nga yetayagala baana naye nga waakiri erayo omwana omu gwagamba nti akuno mwana wange musaayi gwange naye n'agamba nti noonya omukazi naye nga tetugenda kuzaala ngaagala omukazi oba n'abeera waka nga waakiri omwana we nga ne waba tabeera naye naye ng'ayina ekintu kiinayo muki omwana so nti obufumbo mutali mwana kikaluba nnyo ate era kisoomooza nnyo naddala eri abasajja nti ebiseera ebisinga tukitwala ku kiri kya myundi ebiri waliwo omusajja atazaala n'omukazi atakola ki atazaala newakubadde nti ebiseera ebisinga kyeyabikira nnyo ku bakazi kirwawo okulabikira ku basajjaatono nnyo abakiina kakati wetugenda ku sayidi gye kiyabikira ennyo eri abakyala nti babeera challenged nnyo babeera mu kusomezebwa kwa maanyi nnyo olw'ensonga nti beesanga mu mbeera ng'abasajja baagala abaana ebiseera ebisinga ojja kwesanga omusajja sina ekoluusi pressure eva mu bazadde be abamu baagala abazzukulu baagala baana bugaikika baagala bakole ki kiwere bakyongereko se ne wesanga omusajja alina pressure eyo naye kennyini ng'omuntu bana emolyawo yinza okuba tonazaala naye weegomba okufunayo muki omwana weegomba okufunayo ku baana weegomba okufunayo ku olaba n'omwana ne weegomba n'ozanyako ne wabaddanga nawe olina okufuna ki omwana so nti wofuna omukyala nobeerayo omwaka ogusooka ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna ogwokutaano ogwomukaaga ogwomusawo ogwekkumi ekyamazima obeera challenged era obeera mu kusomezebwa kwa maanyi nnyo era ebiseera ebisinga kikwetagisa okubeera ng'oli so patient okubeera n'omukyalo oyo kikwetagisa okubeera nga kwegamba oli muntu wanjawulo nnyo okubeera ng'okyalina omukyalo mu good terms nga talina muki ng'okimanyi bulungi ti oba oliawo yavuddeko embeera okuba nti tannazaala muki mwana kubanga ebiseera ebisinga tebasooka kizuulirawo so okubeera n'omukyala naye nga tomanyi nti obwaliawo oliko obuzibu embeera n'omukyala omwaka ogusooka ogwokusatu ntandika okukanda omukyala naye nga nawe oliko obuzibu naye kati wetugenda ku keesi y'abano nti omukyala obwaoliawo yaliko obuki
obuzibu nga tafuna lubuto tazaala so nti kiri challenging nnyo eri omukazi atuuka n'aba nga omutima gumunyamivu atuuka n'aba nga takyalina kyasobola kwogera waka olw'okuba talina muki mwana atuuka n'okuba nti mu kika kyo gwe ng'omwami tayalayo tebamwaniriza bulungi olw'okubatebamuwa kitiibwa ganya okuzaalira omwami so kizibu ky'amaanyi nnyo naye nga kyetaagisa obugumikizi obw'amaanyi ennyo wejagala okumanyiraawo sinaaliyo ng'eno gye tulimu eya mukyala nnyo tumaze okumanya nti talina mwana ayagala ki ayagala omwana kukukkiriza bbaawo bw'oba osazeewo kale ekyo kyeyakola kuweekika mutoowo oba muganda oba sengaawo ne ku muntu w'ebbali yandibadde ayitaani omukyala negambye ani yandikugamba kukwabo bonna benjogeddeko olw'okuba ayagalayo omwana yandikkiriza omwami azaale ku bbali ng'ono bwe yakikola oba yanoge ntiamanyina nze tulabe kasokezeemu ekibuuzo kyo nga sinagenda kuwa mbeera eyo nze kyenjirabamu ekibuuzo kyo yinza okugamba nti nze butasemba muganda we ebiseera ebisinga n'ogamba azaale gyakoze ki gyazadde kiri so challenging olw'ensonga nti mu naturally mu bantu si basajja si bakazi ekintu buba mu baami n'ekintu bujja mu bakyala kirinakyo ekyo newoolagawa n'ogenda amerika n'ogenda asia n'ogenda oceania n'ogenda australia ekintu bujja n'ebbuba bwebiri ati tebigenda kuvaawo kituuka ne kuseeriba nti omusajja nga amini omukyala nga musiraamu bakati ffe eddiini yaffe erina weesomeseza nti omusajja asobola okukwasa omukazi omu waba alina obusobozi nayongerako owokubiri waba alina obusobozi nayongerako owokusatu waba alina obusobozi nayongerako owokuna naye ekirimu kiri nti oba tolina busobozi sigala ne mukyala wo atya omu obusobozi bwebwogerako bwa mirundi giwerako naye sigenda kugendayo nyeeyo okuba ti abasinga bakwatamu nti akya baliyita nateeka naye siteeka baliyita nateeka nti eddiini eragira bana norway teyina weeragira bana naye bagamba nti woba olina obuki kitegeeza nti abaana abo baliko obukwakulizo singa onaagatigati g'abakyala nga tolina busobozi oba musango naye kye mbadde ngezaako okulaga nti ne mu ddiini ya busiraamu nti omukyala nga musiraamu akwidde mu famiry ya busiraamu eddiini agimanyi agisomye n'omugamba nti bagenda kugattako munno ekyamazima 99% kijja bayisa bubi era kimuaffectinga ate nno ddala si muaffectinga muwabula kimuaffectinga ddala kimuyisiza ddala bubi kitegeeza nti element ey'obujja eba ekozire ki eba ezze kaakati nze neefe abaami n'otegera kutegeeza nti waliwo omuntu apeereza mukyala wo ekyo gumanya ekikola ki ekiddako so nti ekyo tekivaawo kaakati wongamba nti nno aleeta ani ku baani nti ajja kuleeta sisita we oba muto oba mukulu wobaani oba owekika kye naye tukitutte ekyamazima matuufu wonaafuna obujja ku muganda wa tekijja kuba kibi nnyo okusinga gofune ku muntu ali ebbali oba avudde ebbali kubanga ekyamazima muganda wo ate kukuba muganda wo mu mbeera ennungi nti era si kirungi kuba naffe tebakitukubiriza nnyo kubanga owasa ab'oluganda actually si kirungi okuwasa ab'oluganda kyeza oba ogenda kuleeta okukyawagana wakati wo n'eddiini yakirabirawo nti oba ogenda kuleeta okukyawagana wakati waabwe nti ono bagenda kutandika okubanga abeera basi bulungi kino ekinaabaawo kino nekitabaawo akyeeza nti bagenda kuba batandika okubanga bayisinganyamu amaaso n'ebirala soga nti akiba kibi nnyo okubanga owasa ab'oluganda babiri waakiri bwoba otuusiza kuwasa noonya muki kajja kumanya tumaze okuyingira musajja abadde muntu mulamu n'aleeta omukyala waka twala babigendesiza mwami Frank ati yafaayo ku mukyala waka yabibiita nnyo omugole handolingi ku basajja bw'oba olesa omuntu tonaakufuna busobozi muzimbira nyumba bbali olabadde mu nyumba emu handolingi yandibadde etya era kyanole ekyamakulu okuleta omukazi n'omuyingiza mu nyumba we muli mwenna eyo misiteeki esookera ddala ajinyiza okuba nga kugamba edda bajjajjaffe nze saabalaba nnyo bawula mukuze mbakola ki mbawulira baateekanga abakyala basuba mu nyumba etya naye nkyagala ebintu bino tuwe byawuli generation zaawukana bannaayi tetuli mu generation yabajjajjaffe tuli mu generation yaffe nendala ennyo eyawukana ku yabajjajjaffe ekyamazima emyaka kikumi egiyise otula emyaka kikumi egiyise nagino egiriwo byawukana nnyo byanjawulo jasayo ebintu ebyaliwo olulinga kati tebyaplikebwa wadde naaka
nakamu luli abantu bayinda nganga ebagala katuyende million 3 ngo ina silimu ino blood smile bine hepatitis nebira so UTIs nebira luite byaliwo so nti generations za ukana nyo nti edda bajeje feba kwa tanga bachala basatu babiri na bateka munyumba emu nabera nabo mulunji naye mwali mu bine bintu wa manga abachala babiri nga munyumba emu enene muri mu rukuruba uru muwasule no mulala sulawa eri ebisele bisinga nga wesanga nga ono aine nimire iye no yeye no ri aine nimire iye no mwami aine nimire tya baine nimire nga 3 obanyo batano zaki zenjawulo bonna twali agenda kweta gansimbi bwochitegedde bonna bagenda kuiba mmere yabo nga ebali akasimbi kwaje bajja kweta gangoyi nti tujja kwesanga buli kimu kibalansinga necho kubinja sajja beda babanga besobola sente babanga nazo sente babanga nazo etaka babanga nalyo nime babanga nazo n'ebintu ebibigwa mu kowelyo nti so ogenda kwesanga nti waliwo conference ne wakubadde nti okujja waliwo naye ngaate obulwane wo bwapulayingira kubanga yeki yali society nga bubeerawo fine naye nga bulina webukoma kuba yali society naye kati ensangi zino ekyamazima ensobi gy'oyinza okukola esookera ddalira omukulu gye yakola Frank tosobola mu biseera bino kino kiteekako ebiseera bino tosobola kuteeka bakazi babiri mu nnyumba emu ekyo kyo eba nsobi nnene nnyo okay. Actually eba attempted murder waba president nga agoya kubanga ekimwangu ebeera attempted murder okuteeka abakyala babiri mu nnyumba etya emu kubanga oba oleesa obuzibu amannyo abakyala tebakwatagana tebakwatagana olaba bawala nga ba mikwano naye nga tebakwatagana baba bachala badiluana miziko olita mu maino no tamaine nga tebakwatagana but njagala otunulire abantu ababeera mu nyumba emu beisingano na deno na deli ekyamazima tewasobola kubawo okwatagana wadde n'omulundi n'ogutya n'ogumu so ensobi nnene nnyo mu kukulu Franka gye yakola okuba nti ateeka abakyala mu nyumba emu w'obanga ekyamazima embeera yetuuseewo ng'etujabye nti yes omukyala aganye okuzaala fena tukikiriza n'omukyala akikiriza nti mutu bikoze eki biganye kubanga emyaka abiri bate kukuba koze buli kikoze eki ekisoboka kiganye bakiziganyisa abane kakati ekintu kiganye bibeera mu families era si kyo kyensoso okulaba okubadde ekyemyaka emingi ate egisingaawo ensoso kiraba wano ku gundi eyo nti emyaka oluusi babeerako bamba ne bayiye amagezi mangu mangu naye situation eyo nga weeze what is to do nti omwami mukiziganyiza n'omukyala nti funayo muki omulala tokola nsobi kuleeta mukyala oyo maka nga mukyala ono kitegeeza nti ono oba omumazeeko emirembe kitegeeza nti oli gw'ogenda okutwala ng'omuki ng'omukyala okuba nti yagenda okukola ki kubanga emyaka gyo Frank atuuse okuba nga atendebwa liru agamba njagala ku baana njagala kumusika bakiriza nnyo mbasika njagala kumusika njagala kugaziya ku kika n'ebirala ebiringa ebyo olowooza nti era ajja kusiga kubanga ekyamazima netuba newe baddiini abakyala abo yadde wasiza omu babiri basatu wabawo gw'osinga okwagala tasobola kubenkanyankanya mu laavu wabawo gw'osinga newe baba baana waka wabawo omwana gw'osinga okukola ki kitegeeza nti elaavu esinga ogenda giteeka kwani ku maama lubuto oba onaagenda okuzaala naye tekyetaagisa kulaga era ensonga lwaki gambye nti ebansobi bateeka ewamu teeka omukyala wonna wokoze ki omutadde kati nno kyendagala okumanya kati kyo ekyokubanga yabateekawo mukyali kibi ensobi yamaa nekimulemerera abantu bonna abasinga obuyinabera balinyi babalinyo lenient ku mukyala wawaka mirembe what was the main weakness at home bonafu bwa Franka bwaliwo obutakoma ku mukyala nokutabuka then nemirembe ng'omuntu weakness yali ku ludda wa ekisookera ddala nzibwe ntula mu famire yonna ekisookera ddala omukyalo ono yabulwa kangambe nti yatendewalirwa nagaba omukyala nti ajjewa owali bunafu okusooka nti yali badde amugamba ekituufu mwami Frank mwami wange nkwagala nnyo naye omwana akoze eki naye noonya omwana mu bulungi nga bwe baateesa nti kikoze eki noonya omwana mu bulungi nti wofuna omwana waakiri omwana mukole ki muleete oba kitege kuba byamukana nnyo okulera omwana n'okuba ne mujja mu nju ekyo bintu byanjawulo nnyo tebikwatagana tebirina bifaanaganira okulera omwana ate kati oyo abajja mwagala nnyo
singa naba nguguli ya wategeraga ni muja yitu umana ze nkulachi ze mulina usoroku jano mulako ni vifana we vito kubanga aliachikirizanga kugamba ushimuchi chisoro kutambula na yo gamba ntino ate aje abengali da muja we uroku vo umana ate chichirala ntike sobiyo ya singo kubeda ilawo wevunafu wivu wakulachi wajira ntiyani mkambi franka gano makago zaro umana wazara avana balete wakulechi babiri wano na ye chede chibatiteza mti na ito zala zala mti funo mukazi wakili omu mzali mwa abana uba babidi waba sato walete wakulechi uba babireyo na hengo chumanyo inaba chi abana kumanga gano makago nyizo ukubato inabu sowezi wuzema makakati sawa nga mkazi mulala zala abana abana wakulechi balete na ye chokuleto mkazi enyusubi ilabwe wali unafo kusoka uwami lembe ila insogolachi nti babade bantu babade nyo ngabala ganti mirembe yali mukazi mulungi nyo yes yali mukazi mulungi nyo yali mukazi mukaka mu yali mukazi wa tsa echo kukiriza omuchala wali mna echo kukiriza omuchala nti aje mu maka awali wo bunafu era yasingo kwene televizibu ebyo kubanga hii aroza nti chija kuboke okay nenga naturally abachala na abachala tsala kubira okay kubanga yasoro kubanga wa mirembe nyo ngabo yali naye atajja tamanyichi kadi mwami franka katone nyo nti obulamu bwensero ema yetu watu wangala fembi nze manye mpisa zange okay ezizo niwe mba kulaba mkubo wali sizi manye nota atiru ngo zene tuwe na hawa wensoro kumanye mpisa tene ema inamo hafuru techiro ema aleta logo otana ayiba kasi nisa manye wochi laba na yungu baba do ita wali mkubo mba sikola chi si manye ena mbulamu batu gama ati gwe manye mpisa zo nga gwe tola bango mtu mkuu noga atibanda igundi mulungi nyo okay. Omutenda tunamula bako batunaji tanaja uwo so ensonga iyo nti ye yaroza nti ya no mtu mulaja kubangaze tusono kubirawo ne tutesa no we mu butonde amuchara no muchara icho kirala no mwami ne musajja mune nacho chikola chi kirala sote bina we kwataganira so yembere iyo wabaya jele tere yasingo kwele tiro obuchi obuzibu na eche ensobo chenyizo mugamba wachenyizo kubanga anyway so wado inachongama mwami Frank yo mnafwe ngomo tu wali wa Frank it's okay at dala yadi mnafu mumbira ezo kubanga ya itasola kubanga controlling bantu be first of all uteka abantu abe waka nga uya bateka wesu vidi ya kola mwami insubi na zusu ngoro yo katuchuko zewe mkati uubanga waka chachamu mwami waka ni baba bana nga bakuru omanya ekiddako okay nti ero jja kumanya nti omwana ono asojja banne oba abakubanga sikola ki actually ne baba tachikola muli kino kubeeramu kubanga tosiiba nabo tomanya kikola ki kiddako era oyina okuteekawo embeerera ganti aa mwina okukola ki okwatagana gwe tolina kuba munno gwe tolina kukola bwoti and the fact that nti omuntu asobola okugamba ekintu nagamba nti omwana nodde wakana gamba tata oba daddy gundi yankoze kino n'osirika ebe nasobi y'amaanyi kubanga olajja kumanya aha daddy ne wana akomawo n'akola ki n'amugamba talina kyajja kunkola kyeza nti omukyalo ono nyina sinario namulanga nga alina byamugamba naye ngaalagazaekiagendakugambako tewali buzibu atalolo alina bebi biki biki n'ebirala biringa ebyo nti obunafu obanga tosobola kubanga okontrolinga wakaawo seza kati we munaba munabaana munaba munabaana chikati atawo amakaga baga kulemedi dala nto mtu ino kubango ino busobozi okontrolinga abantu the fact that into kiriza okubera nabwe waka nto mtu okutuka omufula omukoze waka nto lokuba taina maana nenga abadde makenya akabi ate chiwa chikolwa chawo chi chamjozi nyo nti oli ni waba kali tuganya ino mwana na ate tabagolodi no mwana gota nalaba ko tuweza kubango omutiti bya simanye umujaji tu manye mwana agenda kwa afana nacho kati fa mtu ask something else omukazi ngono bamujja ku street bamujja te ina wakubera na biki afunye obufumbo ajawo mutimo gama ti akati kangobe bwensanze maka kali aba kangobe chintu chini buli mukazi yena wabera buli mukazi yena wabera yegomba kubera omufumbo okay ejo cho oline wajja na chigamba anti ze saa kufumbira bakulimba abatannafu na mutofu kwa kula chi kwa fitinga kwa fumbirwa naye no mukazi na wali yegomba kuwa mufumbo ile bisere bisinga teri mukazi
yegomba kufumba na mukazi munne mu makagamu. Okay. Oba kufumba na mukazi munne. Erebisere bisinga bakazi bafumbiwa. Aba yegomba nnyo olugwasanze wakole ki? Agende. Aveo yasigalewo. Abamba chikola mulungi. Abalambubi. Abalambubi. Mulungi bachikola batya. Tuli asulo ko iso bulungi. Abanga yako buganze munne. Nabanga yagala bawe echabachikoze mulungi. Nti bawe nagenda nga atamwa obulusi gwabadde naye ngo gwabadde apereleza ekyabakikoze mbulungi eri libaddugudungi. Okay. Anti abamuloze simu kusamira nyabamuloze wampisa mbulungi mukwano kumufaako kumudevelopinga bwongo namukubisa ebikola namuwamba kati uli nagenda okulaba ngaoli gwadde apereleza gwadde ayina ewalala nga talina makulu talina kyamugattako tamwagala amwesibako nagenda okulaba nga onawamba obuki obufumbo kati nabakikola mubi gye bali. Okay. Ngaayagala ajje akole eddogo oli gwawadde naye akole ki ajje ayombe agenda alumba oli amukube amuvume akole ki awamba oba alogo omusajja n'ebiro ebiringa ebyo nabo gye bali kati nono mukazi wattu ani ono w'olubuto Viola yajja n'ekirozo nagamba nti okefunye chance nvudde ku muki ku mudaala katika ndo nyewe jendezewa. Ndo nye maka, kunya maka. Yeah. Banzi kilizanga ingi de, nyino umwana, mwesanze mutalina, umusajja njagala, ngina muzalido umwana. Ya kwe sajivate jezo so na, nagala kulechi asambuli umukazi buwiru. Okay. Kubanga umukazi uli echama zima. The fact that inti gungawi nagaya ya kule nsumina akirizo mchalo no kuingira maka. Yalita chaina se, jainza kubanga ate asinza uli umukazi awachi. Uwuto wensonga tikati yali mission ngeringera ganti edi successful chegeza anti gwe omugaso ogenda kukola ki gukendera gukendera yachi chegeza anti kakati ono yali ayagala koze advantage yokubati kakati aina china etsinga kooli yas gazamaka oli agavemu so ye yali a mission ye era nduzai yali alabanga chijja kola ki chijja mukolera chijja muisamu naye nga toko oli ao si yali wade solution kumanga okusinzira ku story nanga bwina kirabi nti mwali waliwo possibility esolo kuzimbira omukazi oyo wa ekayumba. Okay. Ne kali wade katono tunone yali wade nene obo mupangisizanga ibayokola ki omukazi enango li development ekyamazima wali labye nti embeera eno weri ofunye omukisoko wali wade ofumanya okulaba omusajja ono mupereza nti okubanga wakiri abakole wakola ki wanteeka wanzimbira nange mbere bulungi kubanga yali willing omwana gwe yena yeka ate kimu kye nebaza ku Mami Frank kubanga munaye omuntu ne wakola ensobya yake kirungi nti wakiri mu mbeera yonna yasobola okumikirizaani kyalawe mukyalawe ate ne yali nti agenda okukola ekintu kino yayogera naye nti ebiseera ebisinga abantu ensobi gye bakola ebeeremu butagumikirizana nawe nti ajja myaka ebiri esatu tala mwa kakana nga tani sokola ki okugende bali tani sokuyiya yiya naika kanei yo makaza ya kaganyi oba abalana bazala bane bali ni batogera. Okay. Agenda okubika kana kanya bana ngaba tano bona bali bali botetoboge nayo no yakumikiriza nabale muchale emyaka ejo jonna natuka nokubanga ayagala wakiri okubanga mutufu option ze ekisembera yo dala nabanga ayogera nayo mu buntu ensobi zaaliwo zebakola naye ekiwakiri nkimwebazaamu nti yali mugumiikiriza. Okay. Ate nga asobola okutegeera obunafu bwe bwaliwo nga bwe bugambye naye wakiri ekyo kyomuwa ki wa credit nti na zino ensonga zino zonna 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 they can still okuzisootinga nebanga basobola okukola ki okubaawo kubanga asobola okubanga azimbira omukazi ono actually omukazi ono akuba nti nze ngaza onuvayo si mukazi No, because I made a word. Kubanga, nze wembanga nze, nenda bembeera ze n'empisa ze. Segeza nti, taina future. Era soko kuzaala omwana wange nze ne mumujja. That is it. Okay. Nembanga soko kubeera ne mukyala wange ono. Nti kuba ye alaze nti mwetowaze, akkiriza nti alina ekizibu, naye ate talaze embeera yaki. Kubanga, omanyi abakazi abamu balina emize. Nti asobola okulwala nti alina ekizibu ekyo. N'amanya nti, kituufu kiraga sikola ki? Sizaala. Sizaala.
nakina nakuru msaji chintu bana amuweza bana akola chintu nabo bila unoga ba oba mfirwa na yakore chi afirwe ni yamanya ta msaji inokola chi oba so embere yo zendo zanti bulichimu chi kyasoro kubanga chikola chi kitena mombera kare kuraza nyombera ko mabukube ndenze basomari ukoze ne sali nasif mbere budoje.